Buterevu mukwano gwange yonna George alinga ogoberera olutimbo olwawaka amakya malungi nga kwagaliza nnyo y'ensonga lwaki tugamba katongera okubanga tutambula fembi nate okubanga twekenneenya ensonga nga bwe zitambula okuvaako mu mpuyi n'empuyi ez'ensi era nga mukadde kano njagala mmala okubanga nkutwalako munda mu ggwanga erya Russian Federation abasajja bakulu gye bavuddeyo ne batugamba nti mukisa munene bwe twongedde okubanga tutegeera nti abasajja bakulu batandise okubanga bawulira message eya Bwana Kubwa. Bwana Kubwa ani ono gwe bagezaako okubanga lwakiri mukwano gwange boogerako ye musajja mukulu amanyiddwa nga Vladimir Putin batugambye. Message ya Bwana Kubwa kyandibanga bangi ku bazungu bo basobodde okubanga bagitegedde era nga batandise n'okubanga lwakiri baperereza bannaabo okubanga abagamba tuve mu kwekubyayaka ebintu bye tulimu si birungi bigenda kubanga biviirako Bulaaya okubanga bwetyo mukwano gwange etuntu mu kajjahannama. So we assured that Putin's warning is heard loud and clear. Message ey'omugagga bwetyo mukwano gwange etuuse kw'abo abateekeddwa okubanga bagifuna era bagiggyemu amakulu tulibaka kafunti bagafunye bulungi nnyo nga tukakasa nti we tutuukidde olunaku olwaliro ng'abo abakyetaaga okubanga lwakiri batijjukana n'eggwanga erya Ukraine beebo abakyayina mitima gyabwe obutakkiriza nti ekyamazima omusajja omurussia atajja kubanga bw'ati asoboka naye abo abakitegedde nti obaoliawo omusajja omurussia kilaasi ndalamuko bamaze dda okubanga bwe bati mukwano gwange basalawo ne batuuka n'okubanga basaba gavumenti y'eggwanga erya Amerika etandika okubanga bweti mukwano gwange yekuba muto tunuulire ebiki ebisobola okubanga biddako ng'ovudde ku Amerika okubanga erifa away okuva n'ekitundu kino eky'olukalu lwa Bulaaya ekiyinza okubanga kibombojja omuliro abasajja bano bagamba eggwanga lya Amerika wandibadde olowooza ku Bulaaya kubanga bom okusingira ddala ziyinza kusookera wano ku lukalu lwa Bulaaya ne zitukosa nga ggwe ssebo nnende oli eri ogezaako okubanga weeteekateeka bw'oyinza okubanga weetaasa aso akati omusajja amanyiddwa nga Putin ejjukire yabagambye that allowing attacks with Western long-range missiles would make NATO directly involved in the conflict. Bwetyo message y'omusajja amanyiddwa nga Putin bwe yabadde nti yenna atijjukana n'okukkiriza Ukraine okweyambisa long range missiles atuuka okubanga azikozesa ku ttaka ery'eggwanga erya Russian Federation oye muntu mukwano gwange ayongera okubanga bw'ati atulaga nti omukago ogwa NATO guli directly involved mu kagulumba akaliwo olunaku olwaleero wakati w'eggwanga erya Russia wamu n'eggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine. So tulowooza the West has received and understood the latest warning by Russian leader. Ekyo tukakasa bulungi nnyo nti abazungu bano message bagifunye bwe kibanga abamu tebannagifuna beebuza magezi nakubanga beekubyayaka naye tuli bakakafu bulungi nti message etuuse. Ebigambo bino tubifuna okuvaako mu maka g'obukulembeze bw'eggwanga erya Russia osobola okubanga ogayita Kremlin abasajja bakulu gye basinzidde ne balabula nga bagamba nti senga abazungu bagezaako okubanga beebuza amagezi ne beeyolekanga abatategedde gambo bino ne batuuka okubanga obuli bwe bikakanya ekigenda okubanga kiva mu yebiraka omusajja amanyiddwa nga omurussia alabikanga kyenkana mutima gwe kati asazeewo kyonna ekiyinza okubanga kimusomboza ne kituuka okubanga lwakiri kikolebwa abasajja bakulu bano betwogerako ab'omukago ogwa NATO omurussia amaliridde agamba ekibaawo kakibeerewo kyonna ekinaagubirya ekigoberere tugenda kubaako mukwano gwange ne kitukola tetuyinza kubanga tukukkiriza okutuuka okubanga okola efujjo okumala ebbanga lyonna na bingi mu bikozi ne tugumiikiriza naye tuuka okubanga tubalabula naye nga temuwulira mutuuse ne ku mutendera kati okwagala okubanga obuli omutukwata mu liiso ekyo tetugenda kukikkiriza okujjako nga nammwe bennyini tutuuka okubanga tubakwata mu bwongo naffe tugezeeko okubanga tubutogatoga lwe mujja okubanga mutegeera enjawulo ennene wakati w'okufumba n'okwota. Yeetaaga okutegeeza nga baali basajja baggwanga lya Bungereza abaasookera ddala okubanga balangirira ekyokuwa abasajja b'eggwanga lya Ukraine long range missiles gwali mwezi gwa kutaano 2023 olowooza nga Storm Shadow nga teziyingiddewo over tuba tuyawo omusajja omufalansa n'agoberera nga wayise emyezi nga gyegyo n'agamba naffe scalp ziizo abasajja b'eggwanga erya Amerika nabo oluvannyuma baatuuka okubanga mukwano gwange beeyambula era zituyita
takimuze mezauze na zone batu uko kubanga ba sindika o mwaka gunogwa njini biri biri moena ni baga amba Zelenske chijia chijife tukuwa deji jogenda oberenga boto nokora kubasa jababo akati ndo yembere yetu seuru na korwa lero wabula mkusoka angabama zo kubanga ba mwade mizinga jine jikanyo gire wala bato ndawe chivera vire choleka musajia mkulu Zelenske ne wankubadenga tujikuwa denete tukukiriza atoku toko kubango jikosa kutakali gwanga area Russian Federation echo kubiri itogeza kwa kubango jitunuza wala tukuwa delimiti oteke do kubango kumono ne wano kati abasajja bagamba nti echi amazima wa makuba kuba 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 wabula echi mkwebye vira gabana fabe gwanga area Russian Federation nti abasajja bakulu wano bandibanga message ya Putin yabatuse ye musajja mkulu amanyiddwa nga Starmer onono jukira nti wa gwanga lya Bungereza omukulembeze omujja bwati yajide mu style na wankubadde nga akyayongera okutambula n'abasajja b'eggwanga lya Ukraine era nga akyayongera okubanga bwatyo abapokerera ebyokulwanyisa support ayongera ogisukuma naye atavudde ebimu n'atuuka okubanga bwati apinga era njagala nkutegeeze nti yavudde omusajja mukulu ono na atu uko kubanga bwati mukwano gwanga agamba tusani do kubanga tuwe kubamu chifube bintu ebimu abireme kubanga tubuli bitu tusa awazibu nyo erechi bwe yachogedde abasajja abeggwanga Amerika ne bamusaba ebimu tuwandi byogedde wandi badde weta go kubanga osinka na mukuru munno mu gwanga lya Amerika na echa atakoze mu nsobi na agamba kangende ne basobola kubanga basinka ne musajja mukuru Joe Biden okubako bayinzo kubanga mukwano gwange batuka kuna ddala ku nsonga eze kusa ku necha ya supporti abwe teteke do kubanga ewebwayo eri bannaffe abeggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine wabula mawulire getufuna galaga nti newankubadde nga musajja mukulu ono asobodde okubanga sinkana mubedde munno weggwanga erya Amerika afaana n'okubanga bwati omukwano gwange yakyalemeddeko era agamu ku mawulire genda bakumikutu egyenjawulo olaba ne bwentunula eno ku BBC batugamba no new pledge on Ukraine missiles after Starmer Biden talks ababedde bano ne batuusa okubanga basisinkana bavudde mu ggwanga erya Bungereza ne basisinkana ab'eggwanga erya Amerika ekikwatagana ne mizouzi mukwano gwange nate bwe zityo okubanga bwe batyo bazisuubiza omusajja amanyiddwa nga Zelenske nakyo bafaanana okubanga mukadde kano bakyakyewaze anti nkubulidde nti omukulembeze omujja wa Bungereza Starmer atuuse okubanga bwatyo yeesikamuko wakati mu kubanga yeebuuza anti naye ddala tugenda ludda we ekintu kino kigenda kubanga kitutuusaawa afaanana okubanga bwatyo yabifunyeemu akatengo ensonga lwaki nti eri maka g'obukulembeze bwa Russia bagambye nti message ya Putin is heard loud and clear kirabika nga kituufu ewuliddwa ebadde neerefu ekimala era abagitegedde bagitegedde nnyo era atwagala okubanga twala such won't be very important mugitwale nga nkulu nnyo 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 because our leader was clear unequivocal and doesn't serve much for interpretation is teweetaaga na muntu yenna kubanga bwati akuvuunira nti omukulu abadde agamba atya kyabadde agamba kyekyo ogamba otya musajja wa Kabaka Katonda Paulo katongole valo muwulizaako agamba atya omusajja oyo Dimitri Mpola Tom wabulira wa Mbangonzi Medi good morning.